ebiseera ebimu waliwo abantu bebejjeereza emisango egy'obuli bw'enguzi, naye ng'ekyennyamiza kiri nti babejjeereza naye ng'ensimbi zibbiddwa tezikomezeddwawo. Kati tulina okukimanya nti abantu bano ebiseera ebisinga ababeera bejjeerezeddwa emisango, bw'oba onoonyereza balina akakwate ku bakulu, kubanga omuntu wa bulijjo omusango bajja kumugamba nti omusango tegukusinze genda. Naye ekisinga okwewunyisa kiri nti ensimbi, kubanga gavumenti yennyini yekola okunoonyereza, gavumenti yennyini yejja alipoota eziraga nti ensimbi zino zibbiddwa, gavumenti yennyini yetwala abantu bano mu kkooti, gavumenti yennyini ebiseera ebisingira yejja okubata abagende. The public has is that when we're dealing with the fight against corruption, they look at the agency of police, they look at DPP, and they look at the courts. But the fight against corruption is all encompassing. It involves you and me. It involves the ordinary person that walks on the street. Kuteeka ddagala mu malwaliro, ensimbi zino beziwera zibbiddwa, abantu bano ne batakwatibwa ku nkoona oba emisango ne bagibajjako, muntu wa bulijjo tasobola kufuna ddagala eryo lyagenda okubonaabona. Kubanga tukimanye nti abantu bano abalina abasobola okufuna ensimbi zino abantu bano abenyigira mu buli bw'enguzi, bo ebyo abyo bibeera birungi. Si bojja okusanga abagenda okusimba layini emulago oba okusimba bo basobola okugenda mu malwaliro agatali ga gavumenti, kati omuntu wa bulijjo eyalibadde aganywa mu nsimbi ezo yaba atagenda kuyambibwa.